mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan Lifestyle. Nate ila a program ya fei ya Byansi Reloaded ntuse asobola okubanga tutunulira ebyo byonna ebyasigalira. Tuli ku program y'omukyala Sylvia akosa neyali omwami we Jackson. Jackson nono yali musizi wa Chutex ne basinkana ne beeyagala. Unfortunately, olubuto lw'omukyala lwavaamu lwali lwa balungu. Kati omwami bamugamba nti walina okubeerawo emikolo egikolebwa okumala abaana abalongo wadde baabuuka y'omusajja gye yeegaana. Tugenda kwongera okumanya lwaki yeegaana abaana abo abalongo. Mu mbeera y'emu n'ennyongera okujjukiza abantu mwenna mwenna abatawaanyizibwa obulwadde oba ausas. Ausas zireeta ekikeeto, ausas zireeta omuliro mu lubuto, zireeta okwesiba mu lubuto, ate era ogende mmanju osobola okwesanga ng'ofuluma obukyafu obulimu omusaayi. Okulumizibwa omutwe obona bonna bubonerwa ausas, n'ekisinga obukulu kwe kugenda mu ddwaliro ne bakebera oba kizuula nti akawuka ako ka bakitiriya ka H. pylori mwekali. Nkubira essimu nga ndisega wekyamazima ausa ezinnuma bulijjo mbuusabuusa naye kati nakitegedde. Nja kuba nga nkuwa eddagala lino eno lya abo ate n'oba bwere bw'eggwanga lisobola okubeera nga likutuukako. So mwerwaneko tulwanyise obulwadde obwo kuba kati buli bantu 10 osobola osangako abantu nga 4 nga ausa ezo zibaluma. Ausas ennaku zino eno zisobola kale okuva ku stress, ate era zisobola n'okuva ku muntu okuba nga ebyendyayi taliira mu budde. Yes, ebyenda ne byekuuta okakkana nga sebusa azeeko amabwa, ate n'abandi bitulya ne tunywa bijwisijwisi ebyo emmere ey'emikebe n'ebirala zisobola okukola obutwa mu lubuto kwekanga nga ekyeza ebyenda n'abalala eddagala lye tumira. Eri eddagala munnange liba lirungi oli obulamu bwo oba n'obulwadde bw'oyagala okujjanjaba, naye ate erudda lisobola okukola obutwa mubiri gwo weekanga nga lyokyezza obutolo kussa n'ebyenda. Era yoyo ausas bw'owulira nga abantu bagana erina ausas emmeeme ebeerawo n'ensindukirira n'ebirala, mwejjanjabe omugejjo musale weit. Oyagala kujjako mikono gyokka, lubuto lukka, yagala kendeeza bisambi oba mubiri gwonna, naawe tusobola okujjanjaba obulwadde obwa high blood pressure. Abasajja ku saidi y'ekisenge nga tebitambula bulungi, mwejjanjabe bannange, oleme kubeerawo nga bakuyita kisajjasajja ng'otambula mu bantu naye nga mukazi wo akutunuulira agamba nakola loosi. So nfuba okulaba nga mwefaako. Katweyongereyo ne programu yaffe olunaku olwaleero. Nze Segawa Mureshiti. Ebali muna enkukiriza n'ojja esebo ate tusooke tubeeko bye tuteesaako esebo tukiriziganyaako. Embeera ekuleesezza wano eno era gye naviiriddeko okukubira essimu yo ye yali mukyalawo oba mukyalawo Nalongo, omukyala Sylvia oba omumanyi? Mumanyi. Kati ekiriwo kiri nti mukunyinyonnyolamu nangambye nti mwaliko abaagalana n'okumala ekiseera era omusisinkana mu mbeera mwe mwali oke mwatuuka okwawukana. Kati sinawuli leediyo ku ki ky'oyogera ku nsonga bw'etyo, naye nga omulamu omukulu ye ayagala musobole okugonjoola ensonga y'abaana abalongo mu lubuto olwamaama babalongo abaabuuka. Simanyi oba okimanyiiko. Nabeerako naye naye era mbeera z'abakazi nga bw'ozimanyi. Natuuka n'ennemerero olw'empisa ze zeyalinga mpisaamu entambula n'enkola ki n'ozuzira neŋŋenda byange ng'omusajja walina okola ki bw'atambula nensooka nemuwaamu obudde bwe nemuleka timba ndi eyo
waita akabanga ka myezi ng'ebiri akubira essimu nti nina olubuto owandikira ono. Kati kye kyakujja ewaka? Empisa gye yampisangamu. Mpisa ki? Empisa z'abakazi ozimanyi, ayomba yomba akola biki, nendaba nga sijja sobola ne nnemererwa. Neŋŋamba sijja kola ki, kuzza misango ate mirala, ensalawo ne neetambuliramu ne nkwatamu ebyange ebyanguwa. Naye ate bwe yakutegeeza nti muzito, lwaki walekeraawo okumuwa obuyambi? Obuzito? Nga amaze ofuna olubuto. Olubuto yalufuna. Bwe yali amaze ofuna olubuto, n'antegeeza. Era akasente nanga bw'omanyi embeera yakuyiiya kakendeddemu, enakwasangayo ne mmuweereza. Si kya buli lunaku nti namuwanga buli lunaku n'enkola ki? Naye era nayiiyanga omusajja bwe nayiiyanga ne mmuweerezaayokko akamubeezaawo. Alaga nti watuuka ekiseera n'olekerawo osindika ssente, embeera eyo ogijjukira? Embeera ngijjukira. Okunsindikira akasente obwali bufunda bwa mirimu gye nali nkolamu n'ennyingiza ey'ensawo. Anti kati awo era we waviiridde ddala ensonga. Nentuuka ne mwenenya naye nga ye ne mwenenya. Naye ensonga gy'obadde tematiza muntu kwawukana nawe. Abakazi okuyomba n'abasajja bayomba. Bayomba naye era waliwo n'empisa gy'oyisaamu omuntu munno w'ewaka, muntu mukulu munno. N'olabira ddala nga mu butuufu oli si mukwano gwange ate. Ninga yaleeta omuyeekera ewaka. Ate oba waleetera omuyeekera ewaka kikutegeeza gwe kukuvaawo kudduka. Neewala ebiddako. Osobola okwewala ebiddako, oyinza omukuba ewabi n'ofuna obuzibu ola ate ne bagenda ne bakusiba. Tutulugunya omwana wa bendi kati nze asazeewo ne muviira mba nyina kusa. Oba walinayo omukyalo omulala? Saayina. Bwe wavaawo waddawa? Nadda mikwano gyange eyo. Ne kati gy'okyali? Natetenkanya ne nfuna we mbeera ng'omusajja. Bansuzaako akabanga ne ntetenkanya ne njiya akasente. Neneetereeza. Kale omukyala agamba nti ensobi zaavanga kugolera ensonga nti mwatandika nga bayisaawo emu bbiri oli ewaka ne kituuka nga ne ku munaana oyingira, ekyavaamu n'otandika n'okusulayo. Ekyandeeteranga okuddala eti teyabeerangawo nga ne bw'oleka ssente okufumba sanga tafumbye. Abeera mu kyaki, obudde yabuwa ki? Kyaki buli ssaawa mbeera mu kyaki. Simanya biki, nakugamba nakunyumiza emboozi nange nensalawo nembeera nga mikwano gyange nentwalirizanga eyo obudde. Kati omuntu okusaba ki? Okusaba si kibi naye okusaba bakuwa obudde. Simanya overnight, overnight eza buli kadde naye etama. Oli mukazi mufumbo osabe buli lunaku ekiro, mubaamu ennaku z'oba olina okugendayo ate nga ne munnaazimanyi. Era tasobola gaana ddukuwa teruno bwe ruti tuba buli lwakutamusabanga naye zisigadde beera gakeeka. Kati olw'okugenda nga naye omutima gukubeeyewamu? Nze siri musajja mulokole, sijja kulinda. Nze ndi musajja mukatoliki. Kati mu mbeera bwetu era saamugaana ddiini ye. Namuleka abe ng'asaba by'ayagalana nendaba ng'ate eddembe alijjeemu ki okujooga. Naye ekikyo kitegeerekeka. Twamanyanga wajja oba tumanyi wajja yalinga era naawe kikaatiriza nti yabanga ku kanisa. Kati gwe wabanga wa? Nabanga mikwano gyange, tubeera ku puulu, tugenzeko mu kabaala ng'awo, twenywereddemu, otwaliriza ebirowoozo okusinga okudda ewaka okuzimba omutwe ne mukulu munno ate mujja kujjamu kulwana. Ate okulwana tekuba kulungi. Ate n'omukazi bwe mubeera mu ekyo kya, abo abantu babi, ayinza okukuyira ng'otamidde n'akuyiwa amafuta mu matu.
oba najja nakufumita akambe tojja kwerwanako kuba ojjukira oba omuddu oba nga afudde nate ogambye mulokole ate kati abukulu ebyomutemu bijjiramu abantu tebaliiko ddiini eddiini era naawe owulira ebibeera mu makyaki agenda neyenenya naye ng'ate omutima taguwaddeeyo wabula ng'agenze kungulu kati gw'omukyala tokyamwaga mu kiseera kino eno aa sina kyemwagaza wafuna omulala saagala sirina nasalawo obulamu bwange mbutambuze nzekka gwe totulamawo n'okirowoozaamu nti omuntu eyakuwetikka oba yakukulembera nakutwala mu bazadde be nola bamaama we n'abalala bangi nnyo okugenda obugenzi tulaba nti sina kyewuunyisa olanga yayina ekigenderero okwesoma n'abendi omulekaawo yantwala saagamba nti oba teyantwala sigamba nti oba teyantwala yantwala nendabayo naye ewaffe ye nga ye tagenda agayo mukakamukake awoza tujja kgendayo katusooke tukole tutya nendaba nga ninga gwe nesibako manyi okukwata ensawo ng'ogiteekamu engoye naye ng'osiba zipu edda buzimabega nakyo era olaba ngaobanga akakwenki kake kati kitegeeza ye yagaana ye yavaako obuzibu bwonna kubanze nali nsazeo tubeere wameka babiri mu mpolampola naye n'ateekawo embeera eyo nevaamu ki nange nensibamu ng'omusajja nentambula byange oba kale embeera yennaku no gibagamba nti omusajja yanoba nange nateekawo layi omukazi ekirala kyagamba agamba nti wamulesa omulimu gwe yawamusanga atambuza buleega mu mpolampola n'omujjawo ate n'omuzza mu by'obufumbo ngeyali atidde okumala ebbanga kutula nti olinga gwewakozesa obukozesa akabanga ke nabeerako naye era yalinga akola sirina mulimu gwe namukola ki enamulesaawo era abadde akola nga gwagenda ku kyaki n'akola obuleega bwenze nabukwata era nakati akola lwakubuulira amazima ekyokukwata okukuba amasimu ge nga togakwata ate ekyo kiwakuki mba siina kyamuddamu nobusungu bwenyina nanyiigana nakati nkyali munyiivu ate gwoba onyiigira ki bintu byeyankola omuntu gwoba obadde naye ekiseera ekitonotono ngamba otya nti amangu ago aba yakukoze ebintu bingi anti era omuntu oba obadde naye akabanga katonofu abasajja twanguwa okwewa amangu abakyala ate eyo omukazi aba alwawo nnyo okukolaki kutuuka okukwewa kati nze nali mwewadde namanyi nti ye mukulu munnange oba muntu munnange afuuse mukwano gwange tubeeku tutambuze mu maaso twezimba empolampola omulaba mukka embeera endala obaeyo genda ebbali bwetyo era asoba omukazi tasobola kukulagirawo naye omukazi bwakulaga nti mukambwe ng'ate emabega abadde mugonvu kiba kiragaera gwe omusajja oba olina kwolabira n'ogamba ha ono nno mu buleega gyatambuza alaika alinayo omuki amukola ki amugambako omukazi bw'abeera mu bizinesi ng'ayita mu bantu bangi nabo beegomba ayinza okuba nga nze ndi mwavu nga bwendi nga simumalira nga ye bwakola ki bwakyetaaga kuba ebyo gyatambuliza tayinza bulwa yamugulira katunda ayinza okugamba ennyonto ennuma oli nakwanagira ki nafuna oluwendo olutandikira awo kasooda wakagula ayinza okukagaana oba kabeera kasinga kati mumbeera bwekyo gwe naye nga tolina muntu n'omu gwe wali owulidde nti amwesibako nti oba amukwana n'ebirala abadde talina mbadde siina gwe naawulidde mbadde siina kye naawulidde ku ekyo naye nga ye embeera gye yateekawo eringa eraga ekyo kiba kitegeeza bw'onoddako okulaba bw'onoolemerako oba ojja kuddamu okulaba n'ekisinga ekyo ewaaba obadde otera kwogerezeganya naani kuba yagamba amasimu ge nga tokwata ewaabwe siina gwe mbadde mpulitera kuwuliziganya okugjako gwa nkyazizza esimu gye nfunye nange neŋgamba owaayi kankole ki kangenenda mu musajja ono kyakola ki ensonga gyaŋŋamba gyampitira
Lwachi wa kugambo kusinga na ugana. Ansi singa na ngambe chi. Ere nsonga nkulu, eri wo. Nsonga ya abana, chema nyo jimani mtu. Bana? Bana chi? Namba wali mwa abana. Yafuna urubuto. Msiri mi waliwe chanzi na ugeenda. Niwa mwurekele ute chondozo chimani. Yangamba yafuna urubuto. Na mwurekele urubuto. Nienze sichi kakasa. Ubalu wange, ubasiru wange. Uwe mbelaje. Namuanga yukase. Namuanga yukase. Na henga sima nyinti ubaya sigazaji. Urubuto. Katiba sigazo urubuto. Ibiya tuka ubi na wakumani. Nubi ya nina wabusarako. Chomu kisa mubi. Mbira ni jawo. Kwa mwani ya mwaka. Ichi wajima nyako. Nabi uli lako. Kwa biuli ya uli zite wabi manya. Nabi uli lako sabi manya. Kubaba nasisubi lantu baba alivani. Kwa nejibaba zika siwa manyi. Simanyi yu. Ishe kesta wakena kone mudua nilo kukumia chagala nishime hivi. Sigenda anga kona ye. Zinugunabuinavewa kabu nagenda. Sada mabiga. Mayongira yu masu. Nagenda biyangi. Ngumu saja wako laji. Wa gamba nti nchitade nchitade. Kachaba rongo babo. Wani ya kato kumanya yu wazi. Wazi wazi kibu. Kumanya yu. Tichandi wa dechikuru. Na ye. Avalongo vye ya wasebi ya wazika wa. Hanti tu wanji ya kade kumanya ayo. Tacheta agisa nyo. Kupanze nevi avalongo sivi gende na koni nyo. Kube ye ngeri jari murokole. Asubo biso bolo kubwe lao na imari ya mbiya walekole. Hanti katika akati. Sera chine eno. Aine mbira jaita mye jagama. Mbira chitalia. Mbira yekusa kwecho. Kulimba. Obaya liya nipugambi yeku. Yawazika abatuziza. Yawazika abibasiza. Simami. Akubulire bulungi. Agamba nti. Kubanze sina chenda ba. Zingabwe nagenda ate na tele ila kale. Ngabwe na muvira butuwali. Tine yungira na mune itaguru kukamuko. Chumu muganda cha mwabaganda cha mugama ati natamu kuchikuri. Gwe yungira kuwa bulungi. Gwe yungira kuwa bulungi. Agamba ino mtu kwa la mugama ati. Kajafu na mirembe wanava takoze echu. Echu kwa lula la lungu la ikuwa chua. Mirembe jajifu na nganonye zaji ya zara balungu. Nienze sisu viranti nze mbolubuto wali wanyo. Ya tendi nawe, nisubi na buya chukata wala ala. Sibeka kasa, sichikiliza. Era agamba nchulusa kuita siya rungu kiliza. Hatu ulusi ya kuita anga. Obolumu. Obolumu osubulo kumpita saro. Eche chiti kwa tebi hata chagara. Ne mpita ba. Nekati na itaba chive sila ba. Anti mkugambi babu uka. Babu uka. Akubuli ya jebazika. Anti chen kugambi te wangi ya gato kumanya ayo gugu kwenga gwe. Sina wachiro oza na kutechimna anzi jila na mbongo. Bia vimpi siza. Zezimu kumsonga. Na ya tenda wa uzei wa rama uwe. Kwe chimpe chisingo kwe chukuru. Kwe kumanya. Aba na wanenu. Nakiriziganya n'okola kiri eri ekibamugamba okola kuba agamba nti nno kyalina okukola alina kikola naawe. Ng'ayagala. Ayagala tumale ekizadde. Ayagala tugende tuziikule baana. Kati tubatwale tutya nga newaffe tamanyiiyo. Ani amumanyi. Banaamukkiriza batya nti yennaalo. Anti ebyo bina bina tubiteesaako ne tukkiriziganya ne tulaba ki kye tuzzaako. Nsonga kyali mpanvu. Anti si mpanvu, kiri we kiti.
abana abalonga abo ye mukogera kwe agamba ba chikacho yangu badde babuka mukobera ba chikacho tata ne mama yesalo mone nalongo mukolecho kive mu ddiro erajitegeza naye chikakata ku okwebuza ke wamwe abalongo mugenda kukola mutya Nja kuchongero chitu nulira nensongo kongero jitu ojiro ngeleza tulabe. Na yati wajiseo katukumpi ya miezi jisuka mweta. Onadamu jitu nulira. Ante era naba anabu walaba. Siba anguba kupaku kilwa kukola chidi. Mbanyi no babi keka. Mubazade. Mubanzala. Muganda gambo voi no bakola chidi. Mubabi kayo. Bone banonyereza dalabana baffe obasi baffe abana sibage sisobola bakiriza bansonga samuleka na lubuto ate luvanyuma nakubulira beyambulira anonye kike kituufu kiyajja mu lubuto si wange lwaki bamubonya abonye abakazi benda omalaya Tesaji mwangama chayinuru ya kunu ya zara wa mwishmwa wa hapa mwuru kutoka wa padua. Na hatu mwesu tuni za mwita mwala hai? Basubo usubo mwita mwala hai wansonga. Kota mwanyi chikachi kufu ya zara mba. Duwaji wa kunya kunya yini wata kunya. Anti ya gamba anti ya wana. Babu. Babu nga babu nga babu. Ila nuru kutu wa wako kukusende. Mchalo yokujanja. Mwasiwe guli. Namuwa nga kasende, nyengeli jie ya limu kwa anu guange. Namuwa kasende alimu kubona, nyengeli jie ya limu mbeira. Nyengeli jie mchala o? Nyesi miusiga manti chi. Aha. Habana, anu nyechi kachi ya wechitufu. Zisaga la kumpita salo munga habana siwa mani. Fiwafo tuli na salo. Siwa laba angana ku. Kuri yana chipia. Wototo ndimani chinda bazaala bana bazaala na yabo kat bazaala bafu balamu baliwa. Baliwa. Takuita ngako ngali lubutu mugena mbraira mugana. Sibi uliranga nako. Uri omkazi alika na muyayi. A Yesu la nonye chike chitufu diaji abana. Ngobira boto kwa mja mukanisa. Namujamu na namusanga mu kanisa na yade ne mu kanisa si buligola abanti akoze ki akute bible nti abana omwoyo singa tumulira ba pastor abakola ki kati ku nsonga nja gamba nti nno bumutakola ekyo mujja sigala mu bonaabona yani abana bakala ye yabona abona si gutolo waombeere ekyo kambala sirina Naye ate kati ye mulumirirwe kuba agamba kyayitamu si kirungi. N'ekyokulya kibula bwe yeebakawo abalaba mbu. Addeyo ku kyaki. Sanga ajja kumanya ekituufu. Katonda ayinza okukola ky'omubuulira gye yajja olubuto lw'abaana. Olubuto bwe amanyi lwani. Amanyi nti emyezi ebiri. Eyalinga tazaala mala kuvaawo n'angamba nti nfunye olubuto. Nina abalongo. Naye kisoboka. Kizibu. Omukazi n'obeera naye mwaka mulamba kumpi. Lw'omwanyekeho emyezi egigenda okugoberera obuzeeyo emyezi ebiri guwera omwaka nti wandekera olubuto lw'abalongo. Gulaba kibaki. Muyayi mufere be Kampala na. Okimanyi nti ekibuga kibeeramu abantu bangi. Omubbi omulogo omusango omwo mu kyaki. Omubbi era naye agenda mu kyaki n'asaba ayi Mukama Katonda ankulembeera ngende enkole. Kati bwe mukola ekyo ekyetaagisa ovaako ki? Siyina kye ngenda kukola. Gwe abaana si bange. Abaana mami nabo taata w'olubuto omutuufu. Anti kyengezaako okutangaaza kiri bwe kiti. Taata w'abaana amumanyi ye gwe. Olubuto yalufuna wamuleka mu nnyumba naye wamulekera olubuto. Era naawe olubuto tewerwegana mu biseera ebyo kuba n'akasente bamusindikira. Kati omulamu oguliwo, ye agamba mbu waliwo ky'alina okukola, kiri eri kiveewo ekimuliko
ebichamu n'abaana okuloota nga mbu bamukaabira. Bakutumye ojjonjiregire ayagala kuddingana naye nenze sikyadda mabega. Sikyamuddingana. Ensonga si yakuddingana. Kyake kakodya akaliwo abakazi bayita mu bukodyo bungi. Kati alaba ng'alemeddwa nze bwakubakuba amasimu ng'alemeddwa ogakwata. Kati kwe kusala waki atumeggwe. Ke kakodyo kayitamu. Nenze sinza muddire kisoka kati muyayi waali. Abakazi b'ekibuga obamanyi. Kyogamba waali awe ebbanga lyemulekedde akyali akyali ku nze. Aliawa. Anti kye nkugamba kyekimu. Agamba ne waafuna omuntu amukwana yeekyangira awo tamanyi kikiddirira. N'ekisinga obukulu n'ekyokulya kyada kimubula buli kimu naye buli weyebakawo ng'oli amugamba muyina okukola omukolo gw'abaana abo. Naye toyinza gukola wekka naawe olina okubeeraku. Tannabonaabona. Tannabonaabona akyali. Ate akyabonaabona ajja kumanya ekituufu gye yajja abaana. Olina kye wamukola? Temulogera kinze natambula byana. Anti w'okomekkereza obanga gamba nti olina ky'omanyi. Olubuto lwennyini abaana be yazaala. Bwabalina okuddayo n'agira n'atuula ng'omuntu ne yeerowooza. Anti kye ndi mu kunnyonnyola nti abaana bo oba mubeewo kye mukola. Okola ki? Ye ensonga yasinga zitegeera. Nze mmanyi omwana gwe bagamba nti ekomawo taata w'abaana mu baana ng'omukazi yeetonda oba oli oluusi wagenda togize komawo mu baana ng'abaana nabo weebali awo oluusi nga nabo balaakinga taata. Kubona awe kennyini owulira bubi obutamuweereza yalukumi kunywa kasukaali oba okututa. Ate omwana oyo bw'obeera naye ne bw'oba ofulumafulumi n'agamba bai taata ndeeterayo swiiti naawe kennyini mu kkubo ogenda oweera. Ogenda ozimba ati nnyina bendese ewaka n'amaanyi ogafuna agagenda okukola. Naye ekimuliko wekiryetoolola ate naawe n'okifiiringa. Kizibu. Atugamba nti kizibu. Kizibu kubanze sisuubira nti singa nabiraba dda. Kyogamba awo waliwo ataagala balongo gwe tobaagala. Naawe ogenda obatwala. Oba genda omutwala. Tuli ku baana bo ssebo. Tetuli ku baana. Tuli ku babo. Kati nze information mugambe ki? Mugambe. Information gy'omugamba. Nze kye ndabawo. Tannamanya kuba kye yakola. Yazaala baani. Yazaala ebintu kimanyi nti yazaala muggo. Toyinza kunga. Nsunulire ekirala. Toyinza kunga. Ffe tetutwala bafu. N'ate awo oyogedde mu bubi. Bali bafu. Babuuka. Wenza otwala omuvu nga wuwo. Teriyo yeegaana kintu nga si mwana si wuwe. Oba teriyo atayagala mwana nga ki. Kati gw'obeegaana lwakuba nti baabu. Si bange. Saamuleka na lubuto. Bwe ntuuka enti eri gye mbanjiza emyezi ebiri nti olina olubuto. Olubuto olwanywa lunywa mu mazzi. Agenze. N'ampaamu obudde bwe yatowolokoka obusungu n'agamba kansabe mujoonyisa kirandikira abaana. Naawe ekyo kiraba kiba kijja. Lwaki okiyita kukujoonyesa? Kaakati ensonga zonna muzirabye era tugenda kubeera nga tuwummulamu aye n'oluvannyuma atukomewo. Kati ajja kino ekitundu kyaffe ekisembayo era nga tugenda kuba nga tulaba omwami Jackson bwe yasisinkana ne mukyala we Sylvia Byaggweera wa. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawaanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0701 96 852. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kuba nga libeera delivered
wenyine wenyine woli wulija okubanga likutukira ko dala bali mugwange lya Uganda namwe osobola kujja ku office za fe oboko ba ku 0 7 0 kyena mukaga kaga monana atano mubiri eddagali nene osobola okubanga likutuka ko bulungi nnyo atoli kozese mwatu obulambwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi sente ekula mulamu tereza obulambo osobole okubeera obulungi nokugagga bana munsi muneyo nze sega wa muri.